Kati gwinga bebe kulu wavude no gamba nti abitekisi kwegamba ebivulu byategeka ategeka abantu bano abayimbi be nale ne bagende eyo ne babaswaza abategeka lwa nsonga nti ayagala babaswaze bwe kati nga gwe endowooza ye eri etya ogenda kukola otya ekintu kino okugwawo soko tubujireko bebe kulu soko tubujire gwe nga wagambye nti abitekisi ategeka abantu bano kubaswaza gwe ogenda kukola ki era ki ekiddako tebabeera safe so police ena kati nawo okumustopinga lwa nsonga if musicians are not safe kitegeeza gwe toyina safety mu kivulu kyo so kuanga eyo gye tugenda okuyita ne balooya gende kivulu bwe kiti abantu tebabeera safe ate nga abayimbi babeera baweebwebwa ssente okuyimbako naye oli abawa ssente basobola okujja babakube bo abaswaze meaning tekivulu ekyo kirina okusazibwamu kati katuwulire ku saidi ya Bitex ate tumale tuwulire ku saidi ya bebe kulu awujiza nawandaba ku Luba TV ensonga zino kwegamba njagalo zekenenye bulungi katuwulire ku saidi ya Bitex ate tugenda kumatuwulire ne saidi ya bebe kulu awo wenyini nyini Chaka yakwatiddwa bukwatwa yawambiddwa mu mbeera nga balowooza mbu azze kukolera kampeyini omuyimbi omu kati ne Rema bwe baali bamuyimiriza nzijukira baba bamuyimirizako nga ayingira America or something like that era mwali mu politics temwali bayimbi bameka be badipotinga bangi ebe muleke tujoga mbu yaze kukolaki mbu yagenda okugamba bannayuganda balonde omuntu omulala tuleme kusukkiriza ate ku mu ndowooza zaffe omuyimbi bamugambye agende entebe oba wali ku internal affairs bamuwandikire wa pamiti gundi kubajigata visa ye ye nagana nagamba bamuzeeyo so very same choice ya day ye and ate yakyogedde tebannamukwata tebannakola ki naye ye yagambye bwe baba tebati and I'm very sure ekintu ekikwatagana nekyakakyaka kyavudde kunsasula yasabye sente ze nga tanava ku hoteri naye ebintu ebyo biri mu stole kyovula bakyamuwadde gaapu nga bapolisi bamugamba nti katutwale ofune wa pamiti ye nagana temutawana Luba TV, the source of information. Kakati mkulu wa Bitex twagala kumanya. Bebe kulu yatugambye tewasasula chakachaka. Yemu kubyavuddeko chakachaka omuli nyise nyonyi nga teyagalide ne bamuze South Africa. So twagala tutangazemu kyekyali tukawo. Ye bebe kulu agamba tewasasula chakachaka. Yemu kubyamuvirako omuli nyise nyonyi. Kulu ebintu bya propaganda byakola nze mbimusinga nze mbitendeka owulira bulungi nkolera ate bebe kulu engeri gye yagwa mu music wano Uganda alipira buli pizi kusobola kubeerabeerakoko mu mawulire atandika n'okwogera byatamanyi endagaano gye nina ne Yvonne Chakachaka tugiyina abantu kusaidi yange omwogezi wange ne tiimu ya Chakachaka era yakyama Bebe kulu njagala okakase omulabi wa Luba TV ali eyo atulaba no yakuyiriza omukakase kye kyaliwo wakati wa gavumenti ya Uganda n'omuyimbi Yvonne Chakachaka okutwalibwa nga yali aze kuyimbira Kabaka bwakyo ne bamuzaayo nga tayimbye kye kyaliwo waliwo emitendera gye yamenya ate batugamba nti yayisibwa bubi gwe kinga gwe bebe kulu gwe kikyo wategeera soko kakase omulabi wa Luba TV ali eyo yakuyiriza biki ebyaliwo era biki ebyali birina okukolebwa yakoze video clip yabadde very simple and clear nalaga tino tebannamukwatako tebannakola kintu kyonna naye ye handling ekintu ekyo in that way Uganda is a free visa country where visa ogifunira ku entry kati waba ogifunira ku entry neka work permit ako bakasasulira awo kati problem webeera bano kati omuntu ngoyo promoter yakolesa oyo muyimbi gwe mulundi gwo okusosa okuleta omuyimbi okuva ebulaayi wetagisa work permit okitegeera kati yalooza nti olwokuba wali bakoneramu awo ne bakukyajinga visa mbolobo yingidde kiba kiwedde no olina okugamba nti nzize kkola e Uganda wano abantu be basinga okudipootinga be bantu abatalina work permits babanoonyayo mu maduuka abayi naye lwakuba abantu tebalina information about that thing kati nze nange ndi promoter abayimbi be naleetanga oba ali alibi promoter abayimbi abo tubagulira work permit besides just the visa naba nga ayingidde agenda kuyimba okisegedde katono yeeyo olwokuba yadde excited eyamuyisiza obuyisi Kakati mkulu wa Bitex bebe kulu omuwabu baka ki nga tumayiriza omuwabu baka ki tumugambe ki kwebyo byabadde ayogera byonna okola kola ebyo ebyokabiriza sabiriza alowooza nakekolera alaali ate mugamba ajja kunyiiza okimanyi bebe kulu y'omu kubaakuba omwana emisumaani ng'ayagala kubba ssente za pulezidenti Museveni obadde mubadde mukimanyi ekintu ekyo twakiyingiramu nekikakkana emisumaani gyakuba omwana bebe kulu yeyakulembera n'omusawo yeyamuleeta
bebe kuri ya chidiye mavika na yecho banda mu atenja kolo chiteke umusari ya numba lumba na yatenja viendi tenze mbiteka mune mteka meri hatingina kumi ya wechi ndiche misumari uwe misumari abanja milioni ye mwetualo usambe ya sigara mamu wako mwenye tano bebe kuru tento mwana mamu kube misumari tento bazi wakwe edo mwana abanja milioni ye mwetualo usambe ya Luba TV, the source of information. Bebe kuru, tukumanyi ngo msajia vayo vuli mwaka anoko lali city ya bebe kuru city. Abasajia banababili okulika milioni ya Bobi Wine. Ngachevala vikideko kuru city yo. Atenga Bobi Wine, ainaka imba kabaita kasukali. Soko tutangaze mu konsonge yo mkuru bebe kuru. Of course, okusinzira ku nyimbe ezibaddezi hitting nyimba 25 oba 30 ababiri tebayimbye music this year ate nga list tebeerako buli muntu ebeerako enyimba nga nawo wagwinga sikirize bakigane tebalina nyimba zibaddezi jyako abo besudiye oba komperinga kasukali kaabwe wayawaya nzibe bamanyi naye nze njababulira amazima gali very simple abanga akyasuubira nti muyimbi alina okuddamu ayambale socks z'abayimbi about his songs, we're not talking about that sympathy political movies. No. We're talking about music and that's it. Luba TV, the source of information. Kati gwinga bebe kulu wavude no gamba nti abitekisi kwe gamba ebivulu byategeka ategeka abantu bano abayimbi benale ne bagende eyo ne babaswaza abategeka lwansonga nti ayagala babaswaze bwe katinga gwe endowooza yeri etya ogenda kola otya ekintu kino okugwawo soko tubugireko bebe kulu soko tubugire gwe nga wagambye nti abitekisi ategeka abantu bano kubaswaza gwe ogenda kukola ki era ki ekiddako tebabeera safe so police enakati naw okumustopinga lwansonga if musicians are not safe kitegeeza gwe toyina safety mu kivulu kyo so kuanga eyo gye tugenda okuyita ne balooya gende kivulu bwe kiti abantu tebabeera safe ate nga abayimbi babeera baweebwe bwa ssente okuyimbako naye oli aba wa ssente basobola okujja babakube abaswaze meaning tekivulu ekyo kirina okusazibwamu katika tuwile kusaidia Bitex ase tumaye tuwile kusaidia ya bebe kulu ujiza na wandaba Luba TV esonga zino kwegamba njagalo ze Kenya ze kenenye bulungi katuwile kusaidia Bitex ate tugenda kumatuwile kusaidia bebe kulu au wenyini nyini chaka ya kwatiddwa bukwatwa ya wambiddwa mu mbeera nga balowooza mbu azze kolera campaign omuyimbi omu kati ne Rema bwe bali bamuyimiriza nzijukira baba bamuyimirizako nga ayingira America so something like that era mwali mu politics temwali bayimbi bameka be badipoti nga bangi